ddembe ly'omuntu mu Uganda kyafuuka kya bulijjo era abantu bangi eddembe lyabwe litoboddwa awatali ayamba. Ekizibu kino kizze kikula kyeresa emize mingi okulotulugunya abantu, okuwamba abantu kyokka ne batatwalibwa mu kkooti, kwogatta okubba ebintu by'abantu n'okuwamba ettaka. Bannayuganda bali balowooza nti bannaddiini be banaayimirira mu mwata guno wabula nabo bazze bakendeeza amaloboozi ku luyi lwabo abanyigirizibwa ekyongeddeko yonyisa ensi. Bannaddiini balekeraawo okuzinira ku ntoli za gavumenti. Kyekiseera bannaddiini balekeraawo okubeera ba campaigners. Olwaleero bannaddiini n'abakulembera oluyi oluvuganya basisinkanye okuba tooki mu kusoomoozebwa kuno okuli ettemu ekiwamba abantu, ekibba ttaka n'okutulugunya abantu okuli ebitundu by'eggwanga eby'enjawulo. Wabula akubirizza olukiiko luno, Ssaabalabirizi Dr. Kazimba Mugalu ategeezezza nti bazudde amagezi agasinga okutuusa obubaka eri gavumenti nga kwe kwogera n'abakwatibwako ensonga zino obutereevu so si kubagambirako mu lujjudde oba mawulire. Ffe enkola yaffe tumanyi ani yeetaaga okulaba, ani yeetaaga okwogerako okusobola okumala ekizibu kino. Bwe kiba nti kya basirikale tusobola okubalaba, bwe kiba nti kyaba tusobola okubalaba ne twogera era twesanze nga kikola. Si buli kiseera nti nno muntu ajja kujja agende ku leeretu. Kino kyawonyesezza bannabyabufuzi era balowooza nti enkola eno si yakuva mu bibala. Naye kyandibadde ekirungi kyandibadde nti bw'oba okola bwa preachinga mu church okikoonako katono. Naye bw'oyogera n'omuntu ku kibi ebintu ebibi ayogera ne president nimubeerawo nga musirize. Naye ate president amanyi nnyo okweginoarenga nga tafaayo tateeka mu nkola bye bamumwogedde kati oba okoledde bwereere. Bano bagamba nti bannaddiini balina okutambulira mu kifaananyi kyabo. Bannaddiini abatabalanira eddembe ly'obuntu era bamuwadde ekyokulabirako ekyejjananira omu eyayimirira n'abo abanyigirizibwa. Okwekalakasa kwona kwona tekubeera nti kulimu violence mu bya musaayi nedda. Okwekalakasa osobola kwekalaka ng'otudde waka, takwekalakasa ng'omugenzi kusabira ku okusaba luumu teyeekalakaasa ate teyali violent naye bamuta naye kyavaamu n'okukyusa gavumenti y'amini. Yaliyo Bishop Muge Kenyeyo yali teyeekalakaasa. Martin Luther King yali bishop, archbishop yali pastor yeekalakaasanga atambula butambula naye nga nekivaamu bulungi. Gandhi ekirungi ffenna tukaanya nabo batugambye olunaku lwaleero nti ensonga zetwogerako bazoogerako. Ekyenjawulo nti batugambye tebazoogererako n'abakulembeze eyo naffe ne tubawa ebirowoozo byaffe era ne tukagulinga nti tugenda kuddamu tusisinkane. George Musi munnamateeka alwanira eddembe ly'obuntu agamba nti wadde ssemateeka wa Uganda talina mulimu gwetengeredde gwa bannaddiini wabula balina ekitiibwa eky'enjawulo ekibasobozesa okwogera ku nsonga eziruma abantu. Ebyobufuzi bwe bitabuka banoonya abantu abo abatunuulirwa nti ani atalina ludda, kubanga be kibafuula amaanyi gaabwe nti tebalina ludda babanga kulungamya. N'olwekyo nti eddoboozi lyabwe lyandiba liruliikika nnyo mu mbeera nga waliwo obaolyawo okutulugunyizibwa. Amaloboozi ago gandibadde gasibwamu ekitiibwa ku ludda lwonna lwonna kubanga baba bakimanyi nti bakikola lwa butaba na ludda. Ono ayongeddeko nti okufaananako bannayuganda abalala bannaddiini balina okuvaayo ne boogera ku nsonga ezituma abantu kubanga bafugibwa ssemateeka y'omu era tewali nsonga yonna gye bayinza kwekwasa. Kati okugeza ng'okutulugunya abantu kiyinza okuba nga oyogedde n'akulira amagye naye ate nga eriyo abali wansi abakola ki naba batulugunya. So nga bw'oyogera n'oli ng'eddoboozi lijja kutuuka. So nze ndowooza nti bwelivaayo nga lya lwatu kiba kiyambako buli muntu yenna okulaba okuwulira ne boolwanirira ne bamanya nti obalwanirira ate nabo ne bamanya nti waliwo eddoboozi eddala eryogeddwako n'abo b'otayogedde nabo ne bakimanya. Bannaddiini banyi bazze bavaayo ne bagera kati ku nsonga ezinyigiriza abantu ng'abamu ku baavuya amaloboozi kuliko eyali Ssaabalabirizi w'ekkanisa ya Uganda gyananirira omu ng'ono yattibwa ku mulembe gwa Idi Amin Dada. Omulala ye Kadino Emmanuel Wamala Nsubuga eyali Ssaabasumba w'essaza ekkulu erya Kampala, kuno kw'ossa omugenzi Dr. Cyprian Kizito Lwanga eyali Ssaabasumba wa Kampala, Bishop John Baptist Kaggwa eyali omusumba w'essaza ekkulu erya Masaka, Archbishop Yona Lwanga eyali owe Namuŋŋoona mu basodokisi ssaako Shekenolo Muzatabatte n'abalala. Wabula ensangi zino bangi baafuka kyesirikidde ku bigenda mu maaso mu ggwanga. Robert Mwanje, BBS Telefayina, Agesigika.
Mbutuchu sobufu, government okuita ministry of yobulamu.